Wanene watogerera olunakola lero olugudo olugenda kubanga lobanga president wa kwegwanga alangirira kubanga lukolebwa wabula ekibuzo kiri nti dala kano ke kasera katufu akasanidde kubanga olugudo olunonga lukolebwa kubanga tuze tukiwuliranga muze tuze tukibalaga wano ku mawulire gafa gafa yo medias ng'olugudo luno mbutufu luludde kubanga lukolebwa abantu bangi bekalakasiza era nga n'abatuuze bangi bayisiddwa mu ngeri etali nnungi olw'olugudo lunene olw'ebinya bibaddemu nga bingi nnyo nga n'emmotoka tesobola okubanga eyitamujjukira nti emabegako yavaayo n'asuubiza okubanga lugenda kukolebwa wabula ate olunaku olwaleero asobodde okubanga alikujja okubanga launching wabula bannayiganga bangi nnyo beebuuza nti ku mulundi guno era telulwewo nga luli we yasuubiza ne lulwawo okukolebwa ate ngera we wetwogerera abakozi abasinga ababadde bakolera ku street zino wammanga abasinga bajiddwawo eno Saza Road bulijjo nga woyitawo abantu babeera bize nga bakwasaganya emirimu egy'enjawulo wabula ate kikyusemu olunaku olwaleero street zonna nkalu we tuba tuzeetegereza amaduuka agasinga gagaddwawo ndowooza bigaddwawo okusinziira okubanga tusobola okukola ekisoboka okukuuma ebyo byokwerinda bisobole okubanga bitambula bulungi nnyo tewerabira subscribinga ekyo kyonkujjukiza ku Fayu Medias mukwano gwange gwatanaba kubanga osubscribinga era nga tulabako abatuuze bangi nnyo bali mu bwetegefu okubanga balindira omukulembeze w'eggwanga amagye go gayiriddwa mu buli nsonda abamaduuka abasinga bagaddewo bazeeyo ewaka wabula ng'ate golowooza kye kyandisaanidde okubanga nga kituufu okubanga bonna ababadde bakolera wano olunaku olwaleero bajiddwawo tovaako kubanga tukyakuweereza ebintu ebirala bingi nnyo.